Ngalabi sekeri ya kachiko ka parliament akavunanyizibwa ku nsonga z'ebyensimbi. Minister avunanyizibwa ku kitongole ky'ebyensimbi omubeezi David Bahati wasinzidde n'akinoganya kati nga government weekubya kalipo ng'esazeewo yeesonyiwa omusolo gwe badde yagala okuleeta ku mmotoka. We are putting on fuel to be able to generate resources to support the budget. Omusolo guno kubadde kugendereddwamu okulaba nga buli mmotoka esasula emitwalo 2 buli mwaka ate obupikipiki okusasula emitwalo 5 buli mwaka. We have done further consultations and also done more analysis on the proposed tax measures and wish to report to you as follows. Kati Bahati agamba nti omusolo guno basazeewo baguteeke ku mafuta era nga buli liita y'amafuta kuli diesel sako ne petrol yakugibwangako nusu 10 zigende eri omusolo guno. Assuming the entire increase in the duty is passed on to the consumer and exchange rate and international fuel prices remain constant. Bahati agamba ekiviiriddeko gavumenti okwekuba akalipo bakizudde nti obusobozi obunaabasobozesa okujjanga omusolo ku buli mmotoka ebiyinza okukozesebwa biringa ebitaliwo mu ggwanga. So we took your advice that there is need to go through an indirect route rather than direct, but also the issue that government was not yet prepared to inspect all these vehicles and the cost of administration for collecting license fees was going to be a nightmare. Kati ku musolo guno omwaka guno tugenda ku generatinga 596 billion ku budget eya 44 trillion. Omwaka guno tuongera ko 596 billion. Bahati agamba nti omusolo ku buveera gwo mu kiseera kino gusigaddewo era nga guno gujja kubeera gwa bitundu 2.5 ku buli 10 naye nga abantu abakola obuveera sako ne plastiki abasobola obukuŋŋaanya ne babukolamu ebintu ebirala b'omusolo guno si gwa kubakwata. This proposal will also help to reduce the cost of Uganda manufacturers as well as encourage recycling to protect the environment, but at the same time help government to generate a tax revenue. Joseph Sirwoza, Kura Dream TV.